kaze baga tache wakoze babu ziza kubantu wa imutisenyi nga batu ambulia muka motu kwa waka redi ya kaluji newe batu isa kureception balaze chibaita cash uchimanyi tine jeno salim sale ya badeyo na aba wanente kankushari kumkolo gwawe tovao mkwa garanyo. Ababiri bano nga bamaze okugattibwa bayise mu kisenyi okubuuza ku bantu baabwe ab'enjawulo olwo ne balyoka ne boolekera ebifaananyi mu bibwe emunyonyo gye bayongedde okweragira ku mukwano. Tuina masiko ya yamba de gown ya pure white oreno nebe range liko ama inja gebe imuchifuwa amba inja gano gange doko atagano ulonji nechimulisha njini piste ya kute anchiwe wye chimuliwe chumasa masa gane shiteteiche nechonga chumasa masa. Nanga olunaku lwa leero Katonda yebazibu. Tuyise mu bingi emyaka 18 gye tumaze bananga. Kati ninsalawo ningamba bananga. Awangu n'ebitono ningamba bananga kamukube lwa leero. Bananga abandaba. Nze ndi musanyufu nnyo lwa leero. Kubanga empeta eno gye mulaba. Njikoleredde okumala emyaka 18 naye nga sigiraba. Can't let you want to be like me, baby. Can't let you go, you drive me crazy. Don't you know me missing you daily? I'm your man, I call you the lady. Ye ngolo mwami Bernard Mugambwa yeyambadde suit ya white. Suit zino zimanyiddwa nnyo okubeera nga zambalwa abantu ababeera ab'ebbeeyi. Mwami bamini mukyala we balabise bulungi nnyo. Chatuse kumpelekeze dala peace yatekamu obudde okulowooleza abantu kikaki abanamwerekerako anti yabadde n'abakulu wamu n'abato ne bangera okufaana n'obulungi olw'ebimuli n'obusawo bwe batereddeko. That is making the magic, girl. You raising the altitude, yeah, yeah. Baby, you're my fire brigade. You cool on the heat, girl. You make me wet. Deep in the winter, my
mulamu wangongera okuvarinda kufuna mukwano mpia Bamugamba basembeza abagenyi baabwe wali egaba ku St. Carole Lwanga Gardens. Wano ne balagidde ekiyitibwa ssente. Ababati bangeya nga mweyogeza wesifumbirwa na baki. Bakubya ikolaiza. Ababati basekerera nga muwozi omuwala oyo yali aki. Kati bakubya ikolaiza. Mutandikwa nali nkiraba nga kirondo. Nga n'ono munda batututteko mulyante. Kino kinyirira nga mweyogeza. Kino kikambwe. Stand aside, but the rest of us. And yo! Video.
Yeah.